Jendi auditor sebu. Amanya bampita Eddy Dee producer. Banzigaliddeyo bammanja rent sebu. Bammanja emyezi musanvu. Sede zilinga million satu wa one ekitundu satu. Nze mbala myezi musanvu era jinza kubamba ze bubi munaye naye nga zeze ndi million satu kitundu satu we watyo. Embeera evudde eddanga era mpawuninga wuninga nga mugamba nja kuyiya nga ngumiikiriza nga y'omusajja. Yes sebo. Yes sebo. Hiti luyimba zijja buzi naye nga onaga nti tuzikoze jasi betukoze nabo hiti tukulaga nabo nga nemuteesa tukube hiti tufune ku sente twetereze nate olukuba hiti nga badduka. Banji, nkolede Pallaso, nkolede Bafana, nkolede Fefe Busi, nkolede Kamilioni, nkolede Da Agent, Banji nyo, Johnny Bulaka. Nchikoze banga yonala ndo ya damponi nga ngamba, kubila koko na hila ngaba nne wala. Nasenjo kuila maulana nuruini. Kabaga abuchimu katukudile anko. Takuata. Takwata. Pallaso tuogera yagambye ajja kunzirira tuogera. Anti njja kudira akyogeredde ebbanga nga lya myezi na myezi. Katulabe ekiddako bwe kityo. Just kye nsaba bambeerere muko bakyali banga abo. Abadde azze kuyimba taata. Muyimbi adde azze kukola nene mugamba waggale ogira ogumiikirizaamu. So Banji upcoming Banji number chosen Becky number Johnny Blaga number Chris Banina Banji nyo Banji agala sente zokata sutagala kungo bamkwanga ndudo ntutowe emyaka nge 5 Banji erinya sifa kulinya mfa ku kitufu yasi nkubo mulange liba kyali yange mbadde nkolera bambere mbaleme kumva yasebo mzeje bali sebo kali sebo Kitege dekondi gwera ndiro duwa Eddy Dee. Bako itani ya manya sebo. Bwama Robert. Eddy Dee. Tumazina ya kabanga. Yerebi seda vya nebi ya COVID tuvi isemu na ye. Mumbela jemula vya nti tewali kola. Yumuna agumikiriza mune. Bange miyake evidi. Evi dongo bali babisibie. Nemugu minkiriza. Nangambo mwaka wakuna atandi kanibagu gula uu. Kati mubanja sente za mwaka mulamba. Kadenga buna. Agambye ziri miliyoni 3 emyezi. Enyumba wajimu miezi musanga. Enyumba wajimu wira ku sente meka. Enyumba asatu mweta. Kati omusibiddeyo akulu kusamaziga ayagala omusonyi. Ezi sina kakati olaba. Tubadde wano mu lockdown. Na abasajja bakalayanti be bakozesa. Banji nnyo ne bangamba muzeyi tuweemu obudde. Bwana atugula bwana atandika okukola kujja kutandika okusasula nina abaana basoma nina ne bendabirira nange nagenze okulaba nga agenda nyongerayo waliwo omwami yankubira simba muyita Jonathan naye ndowooza oba producer nangamba muzeyi tuweeyo omwezi gumu omwezi nengubawa guli negugwako mwezi bwe gwako deni wasasuli ate ni waduka na wono waita unga tewali na yinga simu ina ko buzibu siru yombo tetuyomba ngako wampisa yesa bulungi na ya ekizibu kasente nange nkagala kati mwiro ogaliddeyo ne bintu ngo byogaliddeyo obogaliddeyo omulimu agenda kola chebu chiri kakati okugaliddeyo omulimu nange sali kyagala Nenzi galideyo mulimu lwa nsonga nti azansubiza nga tampa era singa mbadde musajja mubi
yari badanyi gada mwenyezi na hira uroko chimanyi uroko wandi achimanyi ndi nimuru kai hiyo ya kuwa materi ya ulira mzi njaga rachi sendi nange neje mchi mbuzibu kubana imu kadu wange na kamadu mmoja kuchitanda abade mwuru watu tasubula mungira ya kadi chisi nzira bedu watu kuwata kanyi na yati akadi nze mungira yu nze mungira yu katituli mwezi kwa mkaka atina gugu kuno genda kukuwa bandange nange mungusasi katisenga kufune miezi nge satu obe itano osoro mso nyo wajiri ati kakati echizibu echitu usaka sindi konanka akaba uri kasta ogwa kasta janga mugja mkoragana na kugumiki zibanga niligana deni mwuraba ajeyi ndi alimanyanti akasindi konanka akaba ya jama akachi akasindi nkakala edidi edidi sinza kujanga nkebe dimbi wandi kone wana mazeo niyake juwe rumkaba bali haba yamba vuyambi nao ba msubiza teba muwa andi kakati kakukoditi hivi gambe vya business kukoo vimanyi nga walio vigenze te wali vya business walu vya wede kodaba nangi ninaabana mbatuwala mbank mbatuwala kusomele sendi nzija mbanka te wali nanusu jebatu salila koko ni banga libatu uwa bakutela muo ino kusasura magoba fesende zetu sasura mwa bana kumasomedu tuzija mbanka ajoka nchifuguli teri wanainza kuwa sendi nino kugenda nganziza ayu atenga mwini muna magoba interest nolue chuchu yugira kute jijia kusoboka fesende zonza akara kati wabazi finye nazi kuwa ogena msigaza anga tena antiwo obo ogena mga mbafu zisimu ina kubuzi mjagara sendi simu ina dedu yomba angana sengazi mburu ogena tunda bintu nze hau nijagula bichira lichidako agambia suzao tanda bana kujamu ya ati ya alide tanda lia kati omulimu gwedawe na awo uchimanyi mulimu ile simu ajichaji ingire ni wanga kubanga wali wakari akamere wamu wadeko akamere sina muwa nange mbade na akajia mpangisa wagena kufira ka dajia kufa kari chicho omugamba nga tumaliza Eddy Dee oba abantu abali mu kikula nga kya Eddy Dee Eddy Dee aina abasajja banja abamani bajja wano baziza bafana million abayimbi abamani Pallaso Bibi nabo wano bajje balabye kintu batukola gundi eddako kubanga Eddy Dee musajja wabo abakolidde nyimba nyimba za amanyi abantu baziwuliza ate zitambula n'olwekyo Pallaso singa bawulira omulanga guno bajje omusajja obuzibu bwalimu bwe bunzi sigenda kugulawo njagala sente